الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وصلوات الله وسلامه على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد tugenda mbibuuzo naye bino wammanga nabyo mukkirize mbikoneko negatta kuba wali mbannange abasooseewo okubeera nga nkuutira jamiinu eya darusu okubeera nga beenyagira oba bafuna empeera eziri mu nnaku zino enkulu. Ennaku zino enkulu ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala yazikuza, teri mulala yazikuza bamuyitaani Allah tabaraka wa taala. Kati ate Allah kyabakuzizza teri yasobola kitooya, kina kubeera nga kikulu abadal abidin ebbanga lyonna. Abawali mbaga nti ennaku zino nkulu olw'ensonga ttaano Allah ze yateekamu. Ensonga esookera ddala nkakasa abawali mbazikonyeeko naye okubitegeera nti birimu mu nnaku zino kikulu. Esookera ddala nti anna Allaha aqsama bihinna, nkulu. Lwaki nkulu? Allah yazirayira. Lwaki nkulu? Ensonga ey'okubiri ngenda kubalambali bwentyo. Ensonga ey'okubiri lwaki nkulu? Ennaku zino Nabbi sallallahu alaihi wasallam yazoogerako n'agamba nti afdalu ayami al-ashru al-awail oba ayamu al-ashri, ennaku ezikyasinza okubeera ennungi mu nsi yonna z'ennaku 10 ezikola ki? Ezisooka mu mwezi gwa Dhul Hajji zino ze tulimu. Lwaki nkulu? Mulimu olunaku lwa Arafa lwempulidde imaamu n'abadde wano ayogerako, kubanga olunaku lwa Arafa telusangika mu nnaku ndala zonna, era olusanga mu nnaku ziriwa zino. Lwaki nkulu? Olw'ensonga nti mulimu n'olunaku lwa Idi, balutuuma yawmul hajji la akbar. Olunaku lwa Idi luli mu nnaku zino, y'ensonga lwaki Allah tabaraka wa taala yazifuula nnaku nkulu. Lwaki nkulu? Emikolo gya hijja gyonna gikolebwa mu nnaku zino, era bw'oba otunuulidde okuviira ddala ku yawmu tarwiya lwa 8, Arafa lwa 9, olw'ekkumi yawmil hajji la akbar, ennaku ezo zonna ziri mu nnaku zino enkulu. Kati nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazivungako yagamba ma min ayami, teri nnaku mu nnaku z'ensi, al amalu salihu fihinna, ng'omulimu omulungi gw'oba okoleddemu. Omulimu omulungi bannange gulina obukwakkulizo bumeka? Abasiraamu salaamu alaikum. Omulimu omulungi gulina obukwakkulizo bumeka? 2. Akakwakkulizo akasooka nengeddeko wano ku Haji Mwebe, tola ku salaamu. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oyo Haji avudde Kiyunga najja nga atambula ajja asome eddalasa y'entaawo. Barakallahu fi. Akakwakkulizo akasooka bakayita ikhlaasu nniya, omuntu okubeera n'enniya ki? Omulimu gwonna nga teguliimu nniya nnungi, Allah takkiriza mulimu ogwo. Kyova olaba Allah atugamba mu Qur'an nti wama umiru illa liyabudu llaha mukhulisina lahu ddin. Tetwalagira bantu okujjako twabalagira kusinza Allah ng'eddiini bagikola ku lwani? Ikhlaasu nniya kitegeeza an yataqarraba al-abdu bi'amalihi ila Allah rajaa thawabihi, ye muntu okusembera n'omulimu gwe waani ng'asuubira nti agenda okumusasula yaani? Ye Allah yekka, tayinaayo gw'asuubira musasula. Ekyo bayita ikhlaasu nniya. Kati buli wokola omulimu nga togutaddeemu nniya, omulimu guba mufu, Allah agusazaamu. Ekyokubiri, Allah okukkiriza omulimu gwo akakwakkuliza abawalimu ke baateekawo baguyita al-mutabaa. Tukiddemu? Al-mutabaa. Mutabaa kitegeeza ogukola nga Nabbi Muhammad bwe yagusomesa, okugoberera Nabbi Muhammad mu kukola omulimu ogwo.
era waliwo obujulizi bungi. Owekitiibwa maama waffe Aisha yayigiriza haditha abawalimu gye baatuuma empaji nga Imaamu Nawawi yaga nti man ahdatha fi amrina hadha, omulimu ne bw'obeera n'enniya nga yayitirira etyo bulungi naye nga togukoze nga nabbi bwe yagukola ki, yagukola, Allah tagukkiriza era akwata ebirimu byonna agasaagala twala. Kyetugamba abawalimu olwaleero abasomesa abantu bidaati ku mikutu egy'enjawulo nti bannange eno hadithi mugenda jiddawa. Mama waffe Aisha yaga nti man ahdatha fi amrina hadha, nabbi waffe Muhammad yagamba omuntu yenna azuula mu nkola yaffe mu ddiini yaffe eno ma laysa minhu, nga kyazuula nabbi teyakiyigiriza, fahuwa radd, Allah bwakikumakuma namuga twala saagala, twala ebirimu byo saagala. Saba Allah tutaasa okuzuula. Era riwaya eyokubiri yaga nti man amila amalan, omuntu akola omuki omulimu laysa alayhi amruna, nga tekuli njigiriza yange nze nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa radd ay mardudu alayhi, omulimu ogwo Allah bwagukwata bukolokolo namuga twala omulimu gusaagala. Kati abooluganda b'ebitiibwa, buli we tukola emirimu gino gyonna tusale amagezi, era obujulizi bungi obulaga ekyo. Essala nabbi bwe yali agisaala, bwe yamala ogisaala yagamba atya sallu kama raaitumuni. Eyo empaji ey'okubiri. Hijja bwe yamala okugikola nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba khudhu anni manasikakum, buli ayagala okukola hijja eno ajje kunze. Yensonga lwaki tunywera nga tugamba abantu nti buli muntu ayagala okukola emirimu gy'eddiini asala amagezi agikolenga Allah bwe yalagira nabbi wogikola ki gikola. Tulina okusala amagezi okuyingizaamu obukwakkulizo obwo ibada zaffe zinywere. Ennaku zino abooluganda abantu bafa nga bafa oluusi nga tewaliwo na alama nti omuntu agenda kukola ki kufa. Edda abantu bamalanga kulwala nnyo era nga bagamba mukadde waawali yalwala ate nga akaddiye ate nga muki mulwadde. Ne kati abantu tebakyakaddiwa, ogira bwoti ng'ofudde. Abakaddiwa batono nnyo era oyinza okubala ku kitundu okulaba abakadde ng'olabawo bameka. Fe mu kyalo omu yakaddiwa ku kyalo kino kankibabuuli, bamuyitanga Ziyada, ng'atambula n'akaggo nga yenna akootakoota bw'ati akootakoota. Ziyada oyo bw'amala okufa ye kennyini mu bukadde bwe nga ffe abaana abato tumutya, kitegedde, tetwagala nnyo sembera wakola ki. Kati ate bw'amala okufa olw'okuba yamala akabanga nga mulwadde, wallahi mbabuulira ekituufu, nga ennyumba ya Ziyada tutya okuyitawo ne bwe bamuziika tutya okukola ki, era nga tumala fungiza n'odduka emisinde n'oyitawo otya okuyita omuntu yakola ki we bamuziika. Kati abooluganda b'ebitiibwa ennaku zino tekyali byakukaddiwa. Ogenda okulaba ng'omuntu atondosa awo ng'akoze ki ng'afudde. Nze nabadde ne mukoddomi wange wano yatambudde n'agendako ebweru ennaku 3-4 n'alwalamu omusujja, yafiiriddewo, ali myaka 5. Waliwo yafudde accident, omuzeeyi w'e Kayunga yafudde accident awo katono nnyo, akutte ku lw'ejjinja ng'afa, n'abalala bangi abafudde. Kati abooluganda b'ebitiibwa bw'obanga Allah kyakuwadde obulamu, please kozesa obulamu Allah bwakoze ki bwakuwadde. Kano ke kadde ke tuyina, tukyayinayo ennaku olw'enkya, tuyina olunaku lwa Arafa. Nabbi yagamba siyamu yawmi Arafa ahtasibuhu yukaffiru sanata allati qablaha wallati ba'daha. Okusiba olunaku lwa Arafa nze mbabuulira ng'ekituufu kyekituufu kyennyini Allah abasonyiwa amazambi g'omwaka ogwakola ki wallati ba'daha. Allah takomaawo n'akusonyera ne mu advance. Amazambi Allah agakusonyera mu ki mu advance. Kitegeeza ki? Akusonyiwa n'ag'omwaka ogujja gw'otannaba kukola. Muffe ffenna ani atasuubira kukola mazambi mwaka gujja? Katukuutira abantu chansi bwe ziba zizze ezo tuzikole ki tukozese, mukkirize nkomaawo
naye omusomo gwange sigukonyeeko. Faddal. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sali musiramu nensiramuka, saba Allah akunywereze mu busiramu. Mama wange bwafa atali musiramu nzikirizibwa mugulira olubugo besuuka. Naam, wabanga tewali wagenda mugulira okujjako gwe naddala maama wo mugulire olubugo. Naam, lwaki? Nti omuntu bwafa nga si musiramu bamuziika mu ngeri etali ya buki, era mu mateeka g'eddiini wabula waba muziika gwe kennyini gwomusimira ekinnya n'omukola ki, n'omuzinga n'omuziika. Olw'ekigambo kya nabbi kye yagamba Ali, namugamba nti idhhabe wadfan abak, genda oziike kitaawo. Ali taata we teyali muki, baali bamuyita Abu Talib, ate nga alina n'oluganda ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akati ekiseera kyatuuka, Abu Talib n'atuuka okufa, nabbi n'amugamba nti ya amma qul la ilaha illa Allah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Yali ala firashi mauti, tabuga nti goyogerayo ekigambo kimu la ilaha illa Allah, taata nja kuyimirira ku ekyo mu maaso ga Allah ngambe Allah nti taata yakola ki, yasiramuka. Waliwo abasajja abakaafu abalungi mu bukaafu bwabwe. Omu baali bamuyita Abu Jahali, omulala baali bamuyita Abdullah ibn Utba, n'abalala ne bamugamba nti atarugabu an millata Abdul Muttalib, oyagala kuva ku nzikiriza ya jjajjaawo Abdul Muttalib, ya kitaawo Abdul Muttalib. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amuddamu n'amugamba nti ya amma qul la ilaha illa Allah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah, yogera ekigambo la ilaha illa Allah nja kukujulira ku maaso ga Allah nti watola shahada. Taata bano ne bamuddamu nabo ne bamugamba atarugabu an millata Abdul Muttalib, oyagala kuva ku nzikiriza ya Abdul Muttalib. Sahaba yaliwo nga nabbi amugamba ebigambo ebyo, nabali bamuddamu yagamba nti kana akhiru ma mata alayhi, taata wa nabbi omuto kyeyasembayo okufiirako ala millata Abdul Muttalib, yafiira ku nzikiriza ya kitaawo Abdul Muttalib ey'okusinza amasanamu. Nabbi n'awera n'agamba nti wallahi ndairani la astaghfiranna laka ma lam unha anka, ngenda kugenda mu maaso taata nga nkusabira ebbanga lyanamalanga Allah tanziyiza. Allah nassa aya eziraga nti tetukkirizibwa kusabira bakaafu. Laga nti ma kana linnabi, tekigwanidde eri nabbi walladhina amanu, nammwe abasiraamu, an yastaghfiru lilmushrikin, okuddira omusajja omushiriku omukaafu afiiridde ku bukaafu nga naawe okimanyi nti mukaafu, n'ogamba nti Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe, obeera mubi nnyo. Allah yagaana, yatandikira kwani? Ku nabbi Muhammad, bwe yamala nadda kwani? Allah agantu walau kanu uli qurba, tunuulira okutumalayo ne bwabeera nga kitaawo. Walau kanu uli qurba, ne bwabeera nga ddala okikakasa kitaawo, togezanga okugamba nti Katonda amuwe ekiwummulo ekyaki. Lwaki? Kubanga Allah yamala okukakasa ekikolimo kye n'omuliro gwe n'ebibonerezo bye ku bantu abafiiridde ku buki. Qala Allahu ta'ala fi al-Baqara, Allah yagamba mu suratu al-Baqara, inna alladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alayhim la'natullah, abantu bonna abakaafu ne mukakasiriza ddala nti afudde muki, ulaika alayhim la'natullah, bafa bayina ekikolimo kyani? Wal malaika, ne bamalayika babakola ki? Wannas ajma'in, n'abantu bonna buli alimu obukkiriza alina kukolimira abantu abo. Kati ngwe ng'ovaayo ng'oga nti Katonda amuwe ekiwummulo ekyaki, gw'omanyi bw'onaabingange wa Allah. Ate abasiraamu bibayitira, tuli ku mufu mukaafu tugenda okulaba nti gwe ng'omusabira, ate mukitegedde ng'ate gwe omusabira birungi. Omuntu yafudde mukaafu,
Allah yagamba ntumusabira musabire kitata wange kale sirika tokola ki aji mwebe ulidde toyogera sirika abalala bakole ki basabe omuntu bwaba afudde kino nakyo tukitegeere omuntu bwaba afudde si kirungi kuvuma muntu oyo afudde kiyitiridde nnyo mu ggwanga lyo omuntu ne bwabanga mukafiiri si kirungi mukola ki muvuma nabbi yagaana okuvuma abakaafu nga bamaze okufa yatugamba kubanga kirumya omuki omulamu yoli omukaafu aba yakoze eki kati bano abaana bo basigala balumwa era waliwo omuvubuka omu yali mutabani wa Abu Jahal baali bamuyita Ikirima bwagenda yawulira nti nabbi agenda kuwamba Makka nadduka emisinde mama wa Ikirima mukyala wa Abu Jahal najjewo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam namuga nti Ikirima nsobola omukuyega n'asiramuka ne mbadde nsaba omukkirize omuwa obutuuze mu Makka yadde oguddewo Makka nabbi namuga nti siina buzibu tunulira shafaa ya mama awolereza mutabani we eri nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabbi yali tayinza kuzzaayo kusaba kwa mama era kyova olaba nti ne Allah akwatibwa ensonyi eri maama nga asabidde mutabani we oba asabidde muwala we naye nabbi yagamba basahaba nga bakuŋŋaanyiza yatikum Ikrima muslima bannange Ikirima mutabani wa Abu Jahali agenda kujja wano ng'asiramusi n'abaga nti walakin la tasubbu abahu taata we yafa naye temumuvuma kubanga munamuvuma kiruma ono omulamu ate oli omufuyi yakola ki niye abantu sebo beegumbulidde okuvuma abafu oli oba alina ebizibu Abu Jahali bimeka byeyakola abasiraamu n'atuuka n'okukuba nabbi wa Allah ng'ali ku Kaaba n'ebyo byonna nabbi yagamba temuvuma taata we oluvannyuma lw'okukola ki lw'okufa mumuleke Katonda we yamanyi naye okutandika okumuvuma nabbi yagaana Muhammad ekyo tufunawo obujulizi nti omuntu bw'aba afudde ffe abali ku nsi abasigaddewo ate tumuvuma kirumya bano abaana kuba bo balina alaaka naye taata waabwe mwabadde abakola bibi naye ate taata bano abaana badde abakola biki birungi oba kitegerekeka naye twegumbulidde okuvuma abafu oli n'afuutula ebigambo wabula ekigambo ky'omuntu okufa nga mukaafu tebamusabire ekyo nkinywererako tebamukola ki ani yagaana Allah yagaana okusabira abakaafu barakallahu fi layini z'abakyala zitandikirawa nti bazitandikire mabegeeri ekituufu kiri nti ku masigidi y'abakyala basimba ng'abasajja tewaliwo njawulo wabula ekyenjawulo ekiriwo nti layini ezikyasinza okubeera ezaagalwe wa Allah ye layini ez'emabega amakulu omukyala abakulu baalisimba emabega abato ne basimba mu maaso wabula babanga abakulu be baliwo bokka basimbe mu maaso babanga abakulu be bakola ki kati batabeewo abato kiba kitegeeza tebaakole ki basimba ekyokubiri nga omulaba abasajja be bagatta ebigere n'abakyala bagatta ebiki olwo yasomesa juzi n'agambwa abakyala tebakkirizibwa kugatta bigere si kituufu bannaye nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam we yagambanga ebigambo byali amu nga bibuna okujjako nga tumaze okufuna obujulizi obwawula nti ogwo omulimu gw'okugatta ebigere gw'abasajja gwokka naye nabbi yagambira wamu n'agamba nti sawwu sufuufakum mutereeze ennyiriri zammwe haadu baina almanakibi wal aqdami mugatte wakati w'ebigere n'ebibegabega suddu lkhalala muzibe gapusi muzibe emyaganya ebyo byebigambo bya nabbi wano mu kusimba life n'ebifaanana kati teyayawulamu nti abasajja be babikola byokka abakyala tebabikola ki tebabikola barakallahu fi
omukazi akkirizibwa okusomesa mu darusu ng'erimu abakyala n'abaami si kituufu mukyala kuyimirira mu maaso ng'abakyala n'abaami bakoze eki, naye bikolebwa. Abamu ku baganda baffe tubasaba bakikyuseemu. Lwaki? Eyo tashabuhu birrijali, kwefaananyiriza baki, ng'ate nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagaa nti la'ana Allahu almutashabbihati mina nisai birrijali, Allah yakolimira abakyala befaananyiriza baki. Naye wabeera nga bali mu duwar nisa, kifunga ky'abakyala, teri kigaana mukyala kujja n'akola ki, n'asomesa. Wallahu ta'ala alam. Omuntu akkirizibwa okwewola ssente za hijja, ayagala kukola hijja n'aga nti neewoze. Bangi mbawali mbaffe bagamba nti naamu, teri kigaana muntu kwewola ssente n'agenda akola ki, bw'aba asuubira nga n'akola ki, anaasasula. Ayinza okuba olwaleero tayina, naye ng'asuubira nti myaka 2 oba mwaka gumu agenda kufuna ssente ezo, teri kimugaana genda kwewola n'akola ki. Wabula waliwo ekibinja ky'abawalimu nga kigamba nno tokkirizibwa kukola ki. Bagamba lwaki? Kubanga hijja bagisimba ku busobozi. Allah aga nti walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Yaga nti Allah yawandika ku bantu okukola hijja baani abo abagiinako obuki. Kati bana gubinja gw'abawalimu obugugamba nti ono yeewola abatannafuna buki, kati lwaki yeewola? Kati bali ne babaanukula nti Allah teyeyawulamu, waliwo obusobozi bw'okwewola bwabuyina, muleke agenda akole ki. Amakulu alina obusobozi bw'okukola ki, bw'okwewola. Kati bw'aba alina obusobozi bw'okwewola mumuleke akole ki, agende yeewole akole hijja. Wallahu ta'ala alam. Qawlu yasembayo la basa bihi, teri kigaana muntu kwewola n'agenda akola ki, waba asuubira nti anaasobola okukola ki, okurifandinga. Barakallahu fihi. Omuntu akkirizibwa okufumba emmere ng'afiiriddwa. Naamu, okufumba emmere, akkirizibwa okufumba emmere. Ekyokubiri ekiri mu sunna, ate ffe abali eno ffe tufumbira omuntu oyo ki, nabbi bwatu bwe yagamba sallallahu alaihi wasallam. Oga nti nzikirizibwa okufumba emmere, naamu gifumbe, naye abagiryako tugifumba nga tugiteekerateekera bana abafiirwa. Yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam ti isna'u li ali Jafari at-ta'am, abantu ba Jafari yali afudde, laga nti bannanga abantu ba Jafari mubakwatibwa ekisa, mubateekereteekere ki emmere, fa innahu kad ataahum amrun yushghiluhum. Bwekityo bwe kyajja mu hadithi, fa innahu kad ataahum amrun yushghiluhum, kubanga ensonga ze bafunye zibafuula bize, mwina babudaabuda. Naye sebo tuwoomerwa emmere ennyimbe. Allahu akbar. Emmere si yaffe, emmere y'abali abaki. Singa bagimpadde njigaane, olaba otya? Bwe bagimpa njigaane ate oba bakuwadde, ekiri mu sunna gigaana, naye bw'ogirya la baasa bihi, kuba bakoze eki, nkiddamu, ekiri mu sunna gikola ki, naye bw'ogirya la baasa, kubanga bagikoze eki. Salaamu alaikum. Fatu weina benyumiddeeyo. Omukolo gwange bwe gubeera nga gwa mataali gokka gugaanibwa. Baganda bange njaga kubategeeza
nti owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaziiza ebivuga byonna fe abasiraamu n'atugiramu ttaali lyokka. Nkiddamu, nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaziiza ebivuga byonna fe abasiraamu n'atugiramu ki? Tugenda kukinnyonnyola nnyo, njagala mukyetegereze. Obujulizi we buli nga nabbi atugiramu ettaali siyaman naddala fi ayadina, ku yidi zaffe. Yajja mu sahih nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lumu yali ku lunaku lwa yidi bwe yavaawo nadda ewaka. Bwe yatuuka yeewaka fasajja nafsahu, ne yeebikka okuva ku mutwe paka ku bigere. Akati Abubakari ajja okumulambulako, agenda okusanga nga nabbi Muhammadi yeebisse yenna. Wa fi baiti rasulillah jariyatani mutaganniyatani tadribani biddufi, nga mu nyumba ya nabbi mulimu obuwala bubiri, buwala obuto babuyita jariya, nga bwe buyimba obuyimba bwabwe bwe bukubirako nettaali. Abubakari yakambuwala naga nti amazamiru shaitani fi baiti rasulillah, emirere gya sitaani gizze mu nyumba y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabbi yali yeebise ne yeebikkula amangu ago naga nti da'uhuma, buleke, fa inna likulli qaumin eid wa hadha eiduna, kubanga buli community ebeerako idi, naffe eno yeki. Abawalimu batafuta ebigambo bingi ku nsonga eyo, naye mu byo bagamba nti yidi zaffe tukkirizibwa abaana abawala abato okukuba ku ki? Kitegereka. Ekirala, embaga zaffe, embaga zaani? Zaffe nazo zikkirizibwa okukuba ku ki? Wallahi waliwo obujulizi buyitirivu nga boogera ku mbaga, nga nabbi sallallahu alaihi wasallam atulaga nti amataali gakubwanga. Era oluusi n'agamba Aisha ti abantu b'e Madina baagala nnyo okubayimbira, mujangu obakole ki? Obayimbiremu. N'amubuuza mbayimbire ntya? Nabbi n'abeerako n'obuyimba bwamuyigiriza Aisha bw'alina okukola ki? Okuyimba. Akati community bw'ebeera nga eyagala ettaali tetugaana, naye bino wammanga bikulu ku ttaali. Ekisookera ddala musala amagezi okufolowinga sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallam ku ttaali. Kitegereka, tusala amagezi okufolowinga sunna za nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ku ttaali. Sunna esooka, ettaali eryo tegaali badde mangi, kuba mu hadithi mwajjamu ttaali limu oba ameka? Abiri. Abaawano bwe bagamba amataali abiri oba erimu obanga oba bakola ki? Naye kyamu sunna kukubayo gyasi kyamataali maki? Naye tulina mucapu, tulina mucyaŋŋanya, tulina malawaasi, tulina mudu, bateekako n'akasaasi kano akakola ki? Akanyiinya. Ettaali ne litabuka. Ate bwe litabuka ne libeeramu ebyo byonna, abantu batandika okudigida, baba tebakyajjukirayo haramu oba halaali. Mu ikhtilaat, ngamba mu kwetabika, olaba abasajja nga bazina badda mu baki? Kale abakyala bazina baddawa? Kakati tugamba nti ettaali libeereko we libeera ng'abantu balikuba mu mbeera efaanana bwetyo. Omanye ebintu bino otabinnyonnyola, oluusi abantu baviirako embeera ebbiri. Abamu okulowooza nti ettaali mutulaka lyonna liri haramu, abalala okulowooza nti tuyina kukola amataali mu ngeri eyo efaanana bweti y'akavuyo. So tuyina okubeera wakati. Omuntu obutagamba nti amataali gonna gali ki? Tali kubuusabuusa. Waliwo ahadithi nga zo zaaziiza amaki? Amataali. Naye ku mbaga zaffe ne ku yidi zaffe nabbi yatuta okukuba amaki? Amataali. Ekirala, ku mataali ago abawalimu bangi bayogera baga nti waliwo ahadithi nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yaziiza rukuya, nga hadithi egamba nti
inna ruqa wattiwala wattamaim shiriku. Okusoma rukuya tiwala tamaim nabbi nabizinga nagamba shiriki. Naye olwo ozinzeeko rukuya yenna omutuufu n'atali muki ate ne wajjawo obujulizi nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yasomanga rukuya ye kennyini neyeraka. Aisha namuraka. Ekyo kitegeeza nti omuntu tasobola kugamba nti rukuya yenna aliki ali haramu. Nabwe kiti amataali leka gazingako lumu, tobeera faqihu, tobeera muntu mu alonda bujulizi n'otandika kujjamu emikolo nabbi gye yatuta nti amataali gye gali tukkirize gakole ki. Emikolo nabbi gy'ataateekako mataali tugamba abantu bagijjeko amaki amataali. Wallahu ta'ala a'lam. Ekisemberayo ddala ku mataali, mukkirize abasajja bave mu mataali g'abakyala. Kitegereka abasajja abakulu bave mu mataali g'abaki akyala bakuba amataali. Tufuneyo wano khalifa waffe nga muki. Naye omusajja n'ofa nga gwe khalifa, musajja n'olwangala mu nsi nga gwe khalifa, la tetulinayo sahaba n'ogu nga yali ani, wabula tulinayo sahaba yali shairi nga ye muyimbi buki, naye teyagoberezangako kuba maki mataali. Barakallahu fikum. Omuntu akkirizibwa okuwa omukyala amahale nga talina bajulizi, obufumbo ne bugenda mu maaso. Bawalimu bangi bagamba nti obuvumbo obwo si butuufu. Gwe n'omuwa buwi mahale gwe n'otandikirawo la no. Owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam bigambo byeyogera yagamba la nikah, tetukkirizibwa kuwoowa mukyala yenna illa bishahidaini adilaini, okujjako nga waliwo abajulizi bameka ate nga bonna benkanya besimbu ku nsonga z'eddiini, amakulu basiraamu. Omujulizi gwe tulonda alina kubeera muki musiraamu. Akati gwe ogamba nti ojja kuwoowa kasi olina amahale la. Bannange buno obukwakkulizo Allah yabwogera mu Qur'an. Yagamba ekigambo ekisookera ddala fankihuhunna, omuntu ayagala okuwasa alina okukola nnika. Kiva mu kigambo fankihuhunna, alina okuwoowa. Ekyokubiri biidhni ahlihinna, walina okubeerawo olukusa okuva ewa taata w'omuki oba oyo alina obuvunanyizibwa ku muki. Akati wano olwaleero abantu bubeeyiyirizeeyo gye bamusanzeeyo gy'asanga taata abooluganda obufumbo obwo si buki. Tuyina omulezi eyatutonda Allah. Omulezi eyatutonda Allah yateekawo amateeka, gwe bw'onaagamenya gwe onaamanya. Ne Allah yagateekawo ate teri yagenda gateeka mu nkola okujjako mu abasiraamu. Teri agenda tuteeka amateeka ago mu nkola okujjako ffe. Kati bwe tugaana okuteeka amateeka g'obusira ga Allah mu nkola, mumulowooza ani agenda okugateeka mu nkola? Kyova olaba nze nkubiriza nnyo abakyala nti Allah bw'akuwanga obusobozi obwambala nga Allah bw'ayagala, naddala ng'ogenda awantu awali abakaafu, yambala nga Allah bw'akola ki. Leka kubafaanana. Lwaki? Bw'otaabikole ggwe, bali abakaafu b'ogenda mube banaabikola, banaakulabirako ki abakaafu abo. Naye osanga omuntu olw'okuba bagendamu abamanyi bwe batyo bafaanana, n'ayambala empale si bunaagenda mu bantu. Wallahi wano waggulu Allah n'asaasira n'ateekako kakaaya, naye neyeesuulamu empale n'agenda mu bakaafu. Abooluganda ow'ekitiibwa Allah kulaba, ainullahi la tanamu, eriiso lya Allah teryebaka. Kino kibabuulira nga kyekituufu. Eriiso lya Allah terikola ki? Teryebaka. Fe abantu twebaka, era osobola okutuvaamu n'ogenda gy'olaze ne tutakutegeera na byokoze, naye eriiso lya Allah terikola ki? Teryebaka. Faayo nnyo ng'olina w'olaga otegeere nti Allah tabaraka wa ta'ala akulondoola. Bw'atyo Allah bwe yagamba mu Nisa ti wattaqullaha inna Allaha kana alaykum raqiba,
muche Allah mukitegere nti Allah abalondoola buli we mulaga. Faddal. Amabugo galamula gatya mu Siraamu. Amabugo ago nga wuliddeko ebigambo by'abantu ennaku zino, naye amabugo nze nga manyi nga taaziya, kubagiza na kunyweza muntu. Taaziya ye muntu okubeera nga omuwa amaanyi abadde ayebye, kuba abantu bafiirwa nabbi yatugaa nti kad ataahum amurun yushgiluhum, bajjiddwa ensonga ebakola ki, ensonga ebanafuya ebafuula bize, kati beetaaga okugumyagumya okumala ennaku mmeka. Era nabbi yatukkiriza okubeera nga tubeesabeesa abantu abo, tubafumbira ku mmere, bwe tubasuzaako aba basobodde okubasuza, oba tosobodde kubasuza naddala mu beŋŋanda. Okusuza abantu abo kikulu nnyo. Beerayooko olwaleero n'enkya bongera okukola ki, okuguma nnaku lumu 2 paka ku mmeka, bwe ziggwako 3 tugenda okola ebirala. Naye singa abantu tubawaayo kasente ng'amabugo nga ki, ekyo kyongera kiri nabbi sallallahu alaihi wasallam kye tugamba ekyokunyweza abantu abo n'okuguma. Ada embeera z'abantu tusobola ozizimbirako ebbanga lizimala nga tezikhalafa sharia. Amateeka ga usulu gagamba nti al aada muhakkam, kye bayita embeera y'abantu mu ggwanga sharia egiramuza ma lam tukhalifu sharia, bweba teyawukanye naki. Akati noonya amabugo we gaawukanira ne sharia yaffe nga mulimu okuwa abantu n'okugumya abantu, nkinoonya sinnakikola ki, sinnakiraba. Tukubiriza abantu ti abantu baba bafiiriddwa mubongera amabugo, abantu baba bafiiriddwa mubagumye, mubanyweze, mubafumbire ku mmere nga bwe yagamba nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faddal. Abaliidi ne bamuhibbiina balina obukulembeze. Naamu, akulembera abaliidi bannaye mumanyi bamuyita Sheikh Tariqa, bamuyita Sheikh Mundu. Era tetukkirizibwa kulagirira gyali, nkiddamu, tetukkirizibwa kulagirira gyakola ki, gyali, wabula tukkirizibwa okutegeeza nti enkola eyo si nnungi ey'okubeera abaki. Lwaki? Ebyo Allah tabitugambangako. Wekiba Allah tugaa kubeera basiraamu, ate abasiraamu abannama ddala. Amma okutuula abantu netandika okwogera ebigambo, ng'oyogera ekigambo kimu kimu kituufu okutendereza Allah kulungi, ne kaifiya gye batenderezaamu Allah lam yushra wa lam yunqal ani nabbi. Bannange mu kugondera nabbi Muhammad oba mu kukkiriza nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulimu ebintu bino bimeka? Salamu alaikum. Mu kugondera nabbi Muhammad mulimu ebintu bimeka? Ekisookera ddala taatuhu fima amara, kwe kubeeranga bw'abeerako ne kyalagidde tulina okubeera abawulize ennyo nga nabbi Muhammad akoze eki. Ekyokubiri tasdiquhu fima akhbara, okubeera nga nabbi Muhammad bw'abeerako kyayogedde tukakasiriza ddala nti ayogera bituufu era mazima. Ekyokusatu okubeeranga ijtinaabu ma naha anhu wa zajar, okwewalira ddala nabbi Muhammad bye yatuziiza ne bye yatutangira, tulina kubyewala. Ekyokuna alla yu'bada Allah, obutasinza Allah illa bima shara'ahu, okujjako ng'omusinza nga nabbi Muhammad bwe yakuyigiriza. Kati ibaada zonna bwe tuba tuzikola tulina zikola nga nabbi Muhammad bwe yakola ki. Waliwo abasajja babayitanga basuufi nga Imam Malik waali, abasuufi abo bazuuka Imam Malik waali ne bajja, kigambibwa Imam Malik yali amaze emyaka 40 nga tasekangako, naye ku olwo yaseka. Yali amaze emyaka 40
nebamugati ya imam nagandi wangi dhahara fina qaumun sufiya ewaffe weyoleseyo abantu babayita baki basuufi yadribuna bidufi abasajja abo bakuba amataali wayarukusuna nga webazina namaki n'amazina. Imaamu yasekenzeko bwe yamala kyava abuuzo ne yamugambye abantu abo nakati awa majanini haula yakati balalu. Imam Maliki ye yali nabbi Muhammad we yali abeera nabuuza awa majanini haula abo balalu namuga nti bal hum rijalun uqala bategeera namuga nti awa atfalu haula bwana buto. Kati yali amanyi nti abantu abakuba abazinazina amazina bwe batyo batera kubeera balalulalu. Okitegedde abantu abazinazina amazina bwe batyo batera kuba baana baki bato. Era imaamu ne yeewuunya nnyo okubeerawo kw'ekika ky'abantu abakola ki abafaanana bwe batyo. Waliwo abantu abaazuuka nga sahaba Abdullahi bunu Umar waali nga bateekawo entuumu z'amayinja nga kubeerako omuntu aduumira ngera boolaba basuufi b'olwaleero kubeerako omuntu aduumira naga nti kabbiru mia mugambe Allahu akbar emirundi 100 nga buli omu akwata obuyinja nga bwakasuka Allahu akbar Allahu akbar Allah. Ekitegedde sahaba mawulire gamutuukako nti abantu bazuuse batandise okukola ebyo kyava bagamba ebigambo bino n'abaga nti muyinza okuba nga mukoze ekintu nga mulowooza nti nabbi Muhammad alabika yakyerabira n'atakitusomesa obanga mugunjizaawo eddiini ki empya ng'abeewaza nti ebyaffe Allah tabaraka wa taala bye yatuwa weebiri tukolere ku ebyo. Abooluganda obusiraamu bugazi buwanvu tetunnaba kubumalayo tukole ku obwo obusiraamu Allah bwe yatuwa ate tetujja bumalayo. Sahihi al-Bukhari mulimu ibada, sahihi Muslim mulimu ki ibada, sunan Abi Dawud mulimu ibada, sunan Tirmidhi mulimu ibada, sunan An-Nasa mulimu ibada, omusnad gwa Imam Ahmad mulimu ibada. Ezo nabigambo bya nabbi bikola bya nabbi taqariruhu tukolere ku ebyo tuleme kugunjawo biki bipya. Wallahu ta'ala a'lam. Bamuyita batya? Wama omuntu bwagende Makka akoma bamuyita batya? Kisinzira kyagenze kukola. Bahaji ne bahajati muwanike ku mikono. Bahajati muwanike ku mikono. Tetulina muhajati yenna. Aha, tulina hajati sheru. Omulala hajati tubbi kale bahajati tubbi ne bahaji tubbi saba Allah batwale e Makka, saba Allah tuwandikeko okulambula ennyumba ye, saba Allah tuwandikeko okulambula ennyumba ye, saba Allah tutwale e Makka tukole ku hijja. Omuzikiti mulamba gulimu abantu abakola hijja babiri abamu bazzeeyo era abakola hijja be baddayo. Naye nsaba Allah tutwale tukole hijja tulambule ku nnyumba ye Allah. Abooluganda b'ebitiibwa Allah yakiwandiika nga tulina okukola hijja. Kolayo ebintu bibiri Allah ajja kwanukula insha Allah, oba bisatu. Ekisookera ddala beera n'enniya yaki insha Allah. Nsuubira Allah ffenna ajja tutwale e Makka tukole ku hijja bwe tunaabeera n'enniya zaki. Ekyokubiri tandika okusondera hijja ne bwebeera ya nusu ng'ofuna nusu bimeka. Ekyokusatu saba nnyo Allah kiteeke mu dduwa. Ebintu bimeka ojja kwekanga ng'oli Makka. Kitegeerekese omuntu bw'agenda e Makka bamuyitaani? Bw'aba ali mu mikolo gya hijja bamuyita hajju na musajja, bamuyitaani? Ate bw'abeera nga mukyala bamuyita hajja.
oba hajjatu bamuyita haju oli kati waliwo yatugamba nti bwakola hijja nga nyingi nga twongerako ali nga tugamba tutya alhaji ate omukyala ntugamba tutya agati ebyo si bituufu si biki omuntu abeera mu mikolo gya hijja wali we tumuyitiraani ng'omuntu abeera mu sola we bamuyita musalli etugaa ti ala yanzuru lmusalli hiina yusalli tolaba omuntu asala bwaba akola ki kati allah namuyita omusaaze tolaba omusaaze kati nooli abeera ali mu mikolo gyaki naye bwakoma wano netumuyita hajjati oba haji kikyamu lala si kiki era temukikyamuwoza ada y'abantu waliwo ensi nga omuntu bwagenda e Makka tafdilan olw'okumusukkulumya ku baki bamuyitaani kati temukikyamawaza waliwo abamu ababaalaga ne baga nti na bida si kituufu okuddira omuntu oyo noga nti muki tyakoze bida okumuyitaani oba kitegereka aba yagenda nakola emikolo gya hijja kati ye awulira nga kimusanyusa okumuyitaani hajji okumuyita hajjati olaba tuyita n'abatagendangayo si bangi wano nga tubayita ba hajjati nga tebagendangayo kati ate abagendayo so teriyo bwa haramu na bwa bidaa bwa muntu yagenda kukola hijja kumuyita ki kumuyita haju oba hajja wallahu ta'ala alam kubanga ebeera ada yansi ebeera ada yaki yansi nga ensi ezo z'omuntu agenza okukola ku hijja naye teriyo bujulizi nga nabbi Muhammad bamuyitanga haji Muhammad ate nga yakola kuki ku hijja tewali bujulizi nga Abubakari bamuyitani aja Abubakari nono kuba mu ada yaabwe bo baali bamanyi nti emirimu omuntu akola hijja ali mu mirimu gya hijja gwe bayitani neffe ne waffe ffe tuwongerako n'atuusewa so ekyo tekisifuula nti oyo akoze bida wabula ada yaffe bwe tutyo bwe twakitwala barakallahu fikum jazakumullahu khair olwo shekhe yasomesa nti okusalako enviiri kikkirizibwa okweyonja kikkirizibwa n'okusala enjala mu nnaku zino 10 eyo kawulu gyeri era waliwo abawalimu abakiraba bwe batyo neffe tugaa nti khayra alhadi huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam obulungamu nabbi Muhammad bwe yatugamba bwe businga obuki obulungi okusooka kwa byonna nabbi yagaa nti omuntu yenna bw'ayingira mu nnaku emmeka 10 ng'agenda kusala ebisolo fala ya'khudhu min adfarihi wala min ash'arihi shay takwata kulwala yaddako yakonna kali kuki ku mubiri wallahi nabbi yamanyi lwaki yayogera ekyo kakati ekyo kigambo kya nabbi mukitegedde kiyinza okujja nga waliwo abatamulaba mu basahaba oba bamulaba nga akola ebyo naye abawali bagamba idha ta'arada alfi'lu ma'a alqawli singa ekigambo kya nabbi kikonagana n'ekikolwa kye tukulembeza ki nabbi wano tulaba teyakola ate ekigambo kigamba nti kola tukulembeza ki bwe tugamba tukulembeza kikolwa si kituufu kuba Allah tatukuzangako bikolwa Qur'ani Allah yatukuza biki bigambo nabbi bwayogera ne wabeerawo n'ekikolwa ekizze nga kikontana n'ekigambo kyani ffe tukulembeza kiki lwaki tukulembeza ekigambo Allah yaga nti wama yantiqu anil hawa nabbi Muhammad tayogerangako ng'ayogera lwakwagalako naye tatugambangako wama yafalu anil hawa nabbi takolangako ng'akola ku lwakola ki
kulwakwagala kwe. So ekigambo kya nabbi ffe tukiwa enkizo kuba Allah kyeyakola ki kyeyatukuza. Bwe kibanga bwe kityo bwe kiri nga nabbi bwatyo bwe yayogera kiba kitegeeza namtathiru bihi, tuyina kiteeka mu ki, ina kiteeka mu nkola. Tuwa ekitiibwa ekigambo ky'abawalimu ekyokubiri aboogera ekyo kubanga kigambo ky'abawalimu kyabamanyi, naye tugamba nti nabbi Muhammadi obuluŋŋamu bwayina bwe bukyasinza okubeera obuluŋŋamu obuki obutuufu. Basahaba bangi nga nabbi Muhammad ayina bye yakola nga tebabitegeera era nga tebabiraba. Ekyokulabirako, maama waffe Aisha teyalabako nabbi Muhammad ng'afuuyisa ayimiridde, teyamulabako. Teyalabako nabbi Muhammad ng'afuuyisa ayimiridde. Maama waffe Aisha teyalabako nabbi Muhammad ng'afuuyisa akoze eki. Naye waliwo sahaba yalaba nabbi Muhammad ng'afuuyisa akoze eki, era ne bawa n'ensonga lwaki. Era Aisha yaga nti man haddathakum, yenna abanyumiriza anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam baala qaima, nabbi yali afuseeko ng'ayimiridde, faqad iftara alayhi alfirya, aba mutemeredde ekirimbu. Nezireeta sahaba bamwita Abdullah ibn Umar yaga nti lumu nabbi Muhammad yagenda paka yatuuka ala subatati qawmi, waliwo awantu webayiwa kasasiro, fabaala qaima, ngenda okulengera nga nabbi Muhammadi afuyisa akoze eki. Ekyo tekitegeeza nti buli lunaku nabbi yalinga afuyisa ayimiridde. Era ffe tugamba ekiri mu sunna muntu kufuyisa nga akakkanyeeko wa, kubanga kyekiraga ensa. Naye ate tojjaawo kiri kye baalaba nabbi Muhammadi ng'akola ki, ng'akola. So tugamba bwabanga Aisha teyakiraba kituufu yawangaala ne nabbi Muhammad, naye waliwo yakiraba mu basahaba b'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwa ekigambo ky'abawali mu kiri ekyokubiri ekitiibwa, naye ffe tuga nti khayra alhadi huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Era ffe tulaba nga hadithi eyo ntuufu nnyo egamba nti omuntu singa ennaku ziwere 10 oba zituuke 10 n'abeera mu abo abanasala takwata ku njala ze yadde obwoyo obuli ku mbiri akantu konna, tugamba tusigala tukiremerako. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Yes Bilal. Alaykum salam. Naam. Omuntu bw'aba agenda okusala ku lunaku olw'ekkumi yalyogedde bigambo ki? Kyajja mu hadith nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam dhabaha bikabshaini amlahaini aqranaini, nabbi yasalako endiga 2. Endiga mmeka? 2, nga zombi njeru ate nga zirina n'amayembe. Dhabahahuma binafsihi biyadihi, yeke nnyini ye yazeesalira. Wasamma wakabbara, naga nti bismillahi Allahu akbar. Ekigambo kitegerekese ebyo nabbi bye twawulira mu hadith. Waliwo ebyongerwako, Allahumma inna hadha laka wa mink, Allah kino nkiwaddeyo ku lulwo ne era kyava okuwo Allah tabaraka wa taala. Naye kiri mu sunna bw'oba ogenda okusala oga nti bismillahi Allahu akbar, rijalan wa nisaa, abeere musajja oba muki. Bw'oba osala bw'otyo bw'ogamba. Waliwo abakyala abamu nga balowooza abakyala tebasala, n'omukyala naye akkirizibwa okusala ekisolo, era embuzi tefiiraawo, bagitomedde nga gwe mukazi gwaliwo n'oga nti tetudiibuuda ffe abasiraamu, kwate akambe okole ki, ogisaleko omutwe, olemese omugenyi akyadde okulya enkoko olw'okuba gwe omukyala gw'oliwo wekka omusiraamu, kwata akambe enkoko ogisaleko omuki omutwe, teri kigaana. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Nina kyogamba katukome ku ono inshallah. Alaykum salaam. Agamba abadde agenda kusala
kuba nabbi mbigambo yaga nti la tudhbahu al-awra adh-dhahiru awruha, tokkizibwa kusala nte oba ekisolo kyonna nga kimuzibe. Obumogo buli buna nabbi yaziiza, la tudhbahu al-awra adh-dhahiru awruha, tokkizibwa kusala kisolo nga kimuzibe nga bwamuzibe bwakyo bweyolese. La tudhbahu al-arja, tokkizibwa kusala kisolo nga kirema, adh-dhahiru arjuha, ng'obulema bwakyo bukoze eki. Wala tudhbahu al-marid adh-dhahiru maraduha, tosala kisolo kirwadde nga obulwadde bwakyo bukoze eki, kozi n'ekisembayo. Wala tudhbahu al-haywanu allati la tanqa oba la tunaqqa oba la tunqa, tetukkirizibwa kusala kisolo kyakundugga nga tekiriimu buki busomi oba konna katambula kazunga, tokkizibwa kasala. Naye singa onaaguza embuzi 2 awo mu kutambula tugenda mu kusala ebisolo, tetunaba kutuuka mu kiseera ekyo, emu netomera ginne waayo eriiso neryonoona nefuuka muzibe, akkirizibwa okugisala? Bangi mbawali mbagamba nti takkirizibwa gisala kuba beefuuse eki muzibe. Ate nabbi yagaana okusala ekisolo kibayita ki muzibe. Abawali baga nti bw'oba toyinaawo sala ekyo, kada arifa Allahu makanaka, Allah aba ategedde ekifo kyo nti tokola ki toyina. Bakijja ku hadithi eri nabbi sallallahu alaihi wasallam, omusajja yali asaze naye n'asala ng'obudde bwa kusala tebunnakola ki tebunnatuuka. Kati awanjaga eri nabbi sallallahu alaihi wasallam ganzi saabitegedde. Nabbi n'amugamba nti funa endala osale makana. N'amugamba siinaayo wako okujjako akaliga ka myezi emeka 6. N'amugamba nti salaako. Kati abawali mbagamba nti omuntu waba tayina kada arifa Allahu makanahu, Allah aba ategedde ekifo kye, asale ekyo ekikola ki ekiriwo. Wallahu ta'ala a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Naam Sheikh. Embuzi endaawo bagisala? Naam bagisala. Kyekigambo ekyasembayo mbawalimu. Embuzi endaawo bagisala. Lwaki? Okulaba kwongera amasavu embuzi nebeera nga eyongedde kukola ki, n'ente n'eŋŋamiya naki kasita bibeera biraabo. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أحرسنا بعينك التي لا تنام، اللهم اكنفنا بركنك الذي لا يرام، اللهم ارحمنا بقدرتك